omuntu alina omukazi e Uganda nga wamuleka talina baana bo waka nti bamuwa abaana olina girlfriend buluvannyuma lwa wiiki bbiri aweereza kanula ku mukono sikulimba mbadde ngenda kuyiyamu ngudde kaboda n'asoba ekiplasita munnange banzuddemu omusujja gwa malaria era ndine anti ne kazini wange n'oweereza ataano baasatu kati omusajja wage n'omugamba nayo omukazi akubba ayina ne gaaya amudeetinga bwati ne bwati kati abamu abalina obusungu obumu waliwo abamanyi kibaita okufuga obusungu n'agamba kale tujja kukola ki tujja kwegwako kati like nga nze nze osobola okunkola ekintu mu 2024 n'enkukuma 2026 n'enkomyawo ekintu nga gwe tomanyi nti wakinkola naye nga nze ndi mukukola ki mu kusasula kati gaayo yayinza okuba bambi baadde baamulya dda ssente n'agamba obadde onferanga bulijjo kuba tulabye abantu oli n'awasiza ne mu nnyumba y'omusajja n'awasiza ne mu nnyumba ya musajja biki kati omuntu oyo bw'atyo oli agamba ŋŋenda kukufuna n'agamba kati twakusinkanye Dubai n'agamba naye kankuswaliza awo olaba n'abakazi b'ebweru tokimanyi nti abakazi ab'ebweru naddala abakulu be basinga okuswaza abaserebu bamwe ab'e Uganda atya Nsalemu ayinza okukwa n'omukazi w'ebweru n'agamba gwegwe nkola ki omukazi muserebu w'eyugana nasaneko gamba gwegwe nnina atya omu kati omukazi w'ebweru jjukira sente ze ziringa za Museveni buli woozirya aba ayagala ategeeza ensi nti oyo ewaani yewange kati gwe nga weekweka tolaga nti wiwo oyina ba girlfriend abalala oluusi akugambye nti akusanze mu kayumba ka 400 n'agamba neddo manyi bebi nyumba mbi nonye nyumba echi enungi nononye nyumba ya kamu kitundu n'omulimba ya kamu kitundu kumbe nyumba ya mitwalo nkaga n'opangise najjera n'ogamba mpangisize najjera kumbe oli bulindo ku nyumba ya mitwalo nkaga nga nungi anaye bulindo wali ettaka kati omukyala n'atandika okukuteekako bambega agenda okugamba kaya ino omukazi yayina nakola kiyakoledde edduuka oba wano kuwiriyamu ba mu kikuubo omukazi asirika kati omukazi bw'asirika kati gwe kiserebu kya Uganda oba omanyi ka mukazi wange ndaba sina bwe mwebakirako oba bwetuwemuweereza ka nudes apa kati muyinza okuba mwekubidde video call omukazi n'akutegana nga ndi mukunaaba bebi n'ateekao video call ndi mukunaaba naawe n'omukwirako omusanyuse asobole okuvamu akasente n'omugamba nange ndi mukunaaba nange ndi mukunaaba kumbe omukazi ye yakimanya dda na recordinga video na recordinga amaloboozi bujo g'omuwanga oyogera ku baserembu banno oyo wiiki olubiki kati ekikazi nga kyo kyagala kukwabya buki lumu kigamba ono omusajja gaaya amanyidde ku sente yeekyo eyobweti emmenya ate nadda mu kunimbalimba yanimba nti yapangisa ennyumba akamu kitundu bujo mbadde nzimuwa kumbe yapangisa yankaaga kumbe akoleramu bakazi ki bizinensi kati omuntu bw'atya abeera oluusi ateresa obusungu bwe kubanga ekituufu amazima gennyini teriyo omuntu ali bulaaya ng'alya ssente z'omuntu ali e Uganda ekyo weekiri jeni ekyo weekiri ng'omuntu ali ku bulaaya naye nga ali mu kulya ssente ng'omuntu asinzira Uganda n'amuweeza ssente ngamuwebulaaya akumweweyugandajasi abawala kye bakomplainingako inti abasajja b'ebweru okusingira ddala abeeyuke si bafere beekwasa ate bafere bati baba bafere nkugambye olumu bijja mu bintu ebyo bibiri nti oli aba atandisa okukuwaki abaakuwa ssente naye nga ggwolowooza omuferaomwana w'abaana anti ggwoluusi oloyinza okulowooza nti ogaayo omukola ki omufera kati gaayo oyo n'anyiiga naganja mumubaana nange nkwate ki kubanga talina bwanaakusanga akukuba empi kubanga eno ku bulaaya tukuzibwa tumanyi nti omuntu takola ki takubwa n'okuteeka nyudi z'omuntu ekikkirizibwa naye agamba waakirika njaziwa omuntu azikole ki aziteekeyo samuweya kati oluusi ne beesasuliza wa awo naye nga tekola ki tewaba muntu agamba nti nno kubanga omuntu gwe mwebase naye lwaki oba omubulakameringa omuntu weuganda abasajja bajjawo omuzotandika okukwata ebifaananyi by'obuseegu
Ebyo obusegu mwenna mubikwata kati omuntu omukazi asokugamba nti n'omukazi yakutte ebifaananyi byange byonna. Ebyo obusegu. Naye nga jeni kankubulira amazima. Nga muli mu love. Mwenna mweweereza. Nga muli mu love n'omuntu mwenna mweweereza. Kati n'omukazi oyo yennyini nnyini oluusi aba alina n'enduzi z'omusajja. Naye ng'omukazi tasobola kuzita. Oluso gaya abaya yali yakolaki yamubatisaako obubatisa ng'alina gayi we. Oshegedde. Nze nina abakazi abawala bemmanyi e Kampala ng'alina bagayi bana ebweru w'eggwanga nga ze bizinesi ze. Naye nga buli gaya buli omu apangisa ennyumba amugamba nnyumba weeti nga nene nti bwajja awaayo lisiiti naye nga lisiiti aziwa abantu bana. Ngera n'abamugobera ku visa bali bana. Zona said ate kakaki ku kabina. Kabina. Naye bini mbera yatabuka bwe kweyiya. Ati kweyiya, je ni munango okweyiya waliwo we kukoma. Ate tuli bulungi. Je ni echo chiri reasonable. Bati nze bwe nkugwa muntu ino baddonji yakitegeza tobadde mukwano gwange. Jeni. Yeni betubeera nga tuli ba mikwano nze naawe. Ne nkukwata nga oyogera ebbala erindi kabina naye nga naliraga ggwe. Oba mukwano gwange? Aha. Kati bw'oŋŋamba nti baby, eno future kubanga osobola okugamba manyi, twekwana naye tujja kweryako buki. Nze nina omusajja n'omukazi. Nti ye, naye bw'oba ondese oba tutuuse ku Bulaaya oba bw'oba ofunye mu kaholide n'ojjako eno Uganda oba n'ojjako wa, tusobola okweryamu buki. Obwerya si bya ddala nze si. Johnny Kagambe mchovola wa long distance relationship tezikola. Nanda long distance relationship mze supportinga zikole zimu. Zikole omukazi wa mureka Uganda nga ina abana bo. Nga basatu. Bini ne wawata ina abana bo zikola. Zikoliko mu long distance relationship I can witness. Wajimala mu bangachi. Najimala mu omwaka gumu na yo musajja yali mufere. Yali muntu mulamu naye etubuka negira kubanga. Mutu kane mwa nedda rafa muni mwe bintu emu byotunudla no bileka yaina bene tuchileke sakala kutuko yanti jeni labayo eye gundi eyo joyogera ke wanga rojimanyi ye muntu ali ku Bulaaya nga ine papulaze nga buli mwaka afuna obudde ne musinkana obe myezi mwaka ne musinkana mwe mirundi ebi wechi tukutali gataratibu. Twagala kweraba nga mweraba. Obusibu obwonuna long distance relationship buyaye. Kasitwa mesi kukabu, kasitwa mesi kukabu. Abali ya Uganda tebaawukana. Baawukana. Kisi nzira omuntu gw'ofunye. B. Long distance relationship, communication, the trust. That's trusty. Trust chikuru nyole yenge na kutrusti ingila kuchi. Jani metuanga mfude kampalanga kukwana. Tuyiza ne mfuna gundi yange, nengende UK, nitaniko pango buramu. Tubadde fenna ewaka nkulese waletoi na mwana, tutobye. Ntuke nga babambi jeni wange tali ko kuwezo obusente ogulo obutaka osegera awo tuba tulina ekitugatta nebo oma nti ngenda kukubira hi baby hi baby hi baby mbuya yo communication hi baby hi baby I love you mukwano tugenda kuba I love you I miss you bana kati ngenda kola kino sikubuza nti wagenze kutaka lyeri tu tulinofuna we bitufula bize omusajja yeah. Twamusasula ettaka naye ekyapa takituwa. Yes, the name of the because boy not to come time. Nothing's things ever touching that together. Gani, I love you. Ola no mukazi wa dalimu maka. Nga yo mulimu gwe kuwa sex. Mwaukana mangu. Osegera. Mwaukana mangu. Ataba wanga denerabu sinyinja aba wanga dembufu. Mbo. Neba ine bibagata. Kakati gwe kibagatta wanga sexy eka wallahi nedda mugenda kwawukana kati bwoba ina gayi wonga ali eno mufune ekirala ekibafuula bize ng'oggyeko omukwano
gwe buli wakuba video baby ngawe wakusiba kavili baby gwe ngagwoina muto mujja ko bujja baby no mvili za ngenda kukola mvili ngenda kukola njala yes ajazi kuwa sente wo kwata dola 2 nazi kuwa nofona mimi twala 5 bankaga techimulia na kuwa sente baby kazi ni wange afili dwanno bishi baby kazi ni wanga ina birthday party na inaguze chitetaini ne mitwalo musamu ya cha mitwalo 14 pe mitwalo musamu nawo chimani tagenda kuweleza musamu agenda kuwe mitwalo nga 2 ya kwata dola 5 ba 10 azitereko oshegede nga mbutufu nga kizibwa okuyitawo omwezi gumu n'ekitungu atakuweleza sente naye mugambe baby tula byakataka oshegede funa ebintu ebikuuma omusajja nga naba agenda kukusyawaga babu ati funa omusajja yeni olaba bwo funye omusajja webweru funa ebintu nga naba agenda kukusyawa atya kubamanyi oyina documents ze ate namwe abali eyo muli babbi omanya nti omusajja gayo ono mwagala n'akuba ssente ogula ettaka ettaka n'oligula miliyoni 27 n'omugamba miliyoni 35 ng'oliguza ennamazzi olusingo gankanesibe ku kigayi kino kiyinza okuntwala ebweru nga gwe era avujja okola ki yoyina Naye kukwana Uganda mbundi Canada omwaka gumu myaka ebiri sunu nankwagaza ki munankwagaza katjeni kale omusajja aba akwagaza ki temulabagana mulabagana ku simu byomukolera ku simu abiraba ne ku bulumu nasembera abamba teka mu ticket ne mwera ba oyinza okwagala omusajja nga akagenda kubulayo omwaka gumu nga okutambula okufuluma ensi eyo kikyamwetagisayo omwaka gumu n'ekitundu omulala osegera nga kati bwaba nga kimwetagisa omwaka gumu n'ekitundu kitegeeza mugenda kwekwanira omwaka omulala gumu n'ekiki n'ekitundu nga musigadde mukyekola ki mukyededeza omwaka gumu n'ekitundu era ogenda mukubira botiimu yo omulaga ebitundu by'ebyomugaso ngaso obufuna obutambi obubirina n'akuba akasabuuni ke oba n'akozesa omubisi gw'enjuki n'akimala kati gwoza bw'omuweza obusambi bwo gwolowooza nti aha mukwatidde awo nze omuntu yaba nkwata ebitundu by'ekyamala nga ngenda bita I don't care muga abiteke mu filuta nange namugamba jukira ebitundu by'ekyama ebyo biraba tebiringa education levels mbuno nayisi na school fees nenkoma mu P3 bwekijjanga kitono tebabitunda wakiseka bwekijjanga kinene saabimirira mpekeza fako so omukwano gw'ewala nze ngamba guyamba nnyo ng'olina omuntu wo wali mu nsi eyo ba Uganda nga muli mwenna nga mulina ekibaga osooka osingako ku laavu naye bwebanga laavu eno eya kubanga osobola okuyimaayima n'oyagala omuntu olw'okuyima Love yes I miss you but church bagata at the end of the day tinebwe muba munyise byomuga anyigide munno ngana tula wansoka mchala namuteka msente na mwanjule wabwe ono mchala tulina chinu babiri you understand ndani bineno I love you till smanya one year is enough for a man to take a step ha akoze seru
basajja butategeera bulungi. Kiki ekikwanisa omukazi e Bulaaya? Maki ekikwanisa omukazi e Uganda ng'oli Bulaaya? Nga nawe okimanyi nti ogenda kumala emyaka esatu nga tozemu. Bawomu mufunyemu ki nga babasengula ku mataka? Nkukwana woza ate sengawe amugye mu Lubigi ate ntandika okwebigika ebizibu byewammwe nga nange nina ebyewaffe nga nange nina okukulaakulanya obulamu. Ate tugenda nemala emyaka esatu tonjawudde tonjijeemu. Naye nga nze asoberera muze ateekamu nga ne bwe tufiirwa ewaffe ogenda kuziika naye era nina okukuweereza ssente ezikutwala mukyalo ewaffe oziike. Nga n'ebintu ebigenda okugula kulumba essente ngenda ziyisa mu ggwe naye nabyo ogenda kunkuba enjawulo omuceere ogule supa kifo kya basmati. Ogula ogw'ekitalo. Abantu abatufumbira bini emiceere gy'ekitalo baba balowooza ki? Musiru w'abantu. Ogenda n'oyambala olugoye n'ogenda ku mukolo bakuyise n'otuuka ng'omuceere gwa kitalo omuceere gwa masikini bannange. Yeeni olaba bobo oyagala omusajja w'ebweru. Weetetenkanye nawe otuuke ebweru. Tetujja basika mukono kuva ku ekyo bini. Long distance custom communicating kasita wabeerawo obwesigwa. Then after that mu making sure mu mwaka mwerabe emirundi esatu. Wadde mwerabye emirundi esatu okusimulagira omwaka gumu mwetegerera. Oluvannyuma lwa mezi geena oba esatu nga mweraba. Then after 1 year, a man has to take a step. Mufune ekintu ekigenda oba ataakinga babiri nti mukyala wange namuwasa. Mba kumi n'eno gyeri tetwewasanga, mukyala wange namuteeka mu maka gange. Ne bwe mba munyiiza omukazi tetukidda mu matu ge. Agamba bba wange yankasa, bange yakola bw'ati, omaliriza ogambye waayi kankubira omusajja wange. Naye we watabaawo that attachment. Three times a year, impossible. Because it became a baby inji. Mba mwina na ukwira. Bin. So nze yeyo advice yempa abantu abali mu long distance relationship. Mamu ino okweraba ate omusajja bwe mumala like a year together. Kubanga tosobola labe muntu mwezi gumu n'omuwasa. Take another step. Relationship yamwe gikyuse ogiwe status nti to an extent nti omukyala ne bwe muba muyombye ne munyiiga agenda gamba omusajja ono ndi makaage. Ba wange yampasa agenda kukaka nayogere naawe then tumaze naawe banga tewaliwo attachment that attachment nti ne bwe tuba tuwekyaye like ne bwe tuba tunyiziganye tewaliwo kigambo ogamba bata kubayamanya newe wabawo that attachment those attachments zi making a long distance relationship working out. I mean you came Tesinza kuwa na muguno gwe Uganda imibibi. Tisobola na jiti. Jidwa ala ojueleza sende mfocho kwezi mba zite kamo basa zito wali labasomba. Tisobola. Tisinza kwa. Jeje miguno je Uganda jeni. Bili. Wanaji? Waliwa gamba wano too much Uganda. Kuti kitoka niya yugelo luzungu musimu kumendi hile life. Neda too much Uganda nga agenda atandike yeye. Eyo luzungu ya. Eyo luzungu. Fete tu ina onyobute. Tetuli wa sobe saba English. Fete tuli wa mama ka English. Kweregene visipiese na kweregene. Fete tuli mu English. Tetuli mu English classes. Ene naba tuwewe ubebe. Kwa hiyo mkolo kwa genze gutia. Kwa mkolo kwa genze gutia kwa mmoze. Kwa megatron. Kwa mkolo kwa wade masha Allah. Kavidi toka lawa tikana vana. Yungjaga langende baka teke mwama. Yungu kamele nomu baka tisi. Need too much. Thank you.
jeni nao watewa vundeo. Mwana mwe. Kolo. Kutuna kia yu. Basi vye mbele, abayamba dobu vi. Abala za amaro. Omuyimbi wafaje wa mamukwate bulungi. Ani. Linye lero ealebi. Yali nye jochilo ealebi. Ani? Yasuze shaluja. Lazit. Ani. Muyimbi. Aliye nisiki. Hajawa. Aja Canada. Kulaji. Kuba ye. Eh? Aliye ni agambe. Kulaji. Kuba yimbira kayimba aliye ni agambe anko. Ngate ba kugamba. Sana bila benga kali kusi ngabon. Wewe bichi bakutaka kesi. Aje yo. Oba agenda ku. Oba agenda kubomba. Ah, ana so deche yoneri gumerie. Ah, simanyu abola madesi chimayu gwa chingambi. Nzandi Canada nayo singo manya na bifene. Sikuri. Mugenda mu. Neda ze madesi manyi madesi chiste ne mu community te chiri te chiri mu. Nisa. Hmm? Simani sida ba bipan, disa ba biugo. Simani nzene kubulango simula, ba madde. What are you saying? Bini. Kama kubalange bifuru biendi. Nade simani. Adimu kuje kwa kubalange. Eh? Ali mukuje yo bakubangu. Ala kagenda wala. Ne jazz. Kana damu ne nzo kwa wadai na. Ne jazz. Jazz bini ya cafe no naye yafuna abantu 17. Ukamba jazmini wafuwa. Yali mu Uganda. Ekivulu choyo musajja bino byakole bya Miss Uganda na baba abantu kyagana. Vako, si mama, njenye ni sonjogeza nzibi sita mani, si mani mambi chikenda maso sija kuli. Kanze mo, kanze, ano nyamu tegese mbu, anyamu tegese. Eh? Njeri nye yesita, doja kumbu uli nincha. Oba lero gweno nye zara pasi. Kale, ya kuli anandu uli. Hmm? Yakubuli yangambi ulide. Boyaje yafuna abantu. Boyaje yafuna abantu 10. 10 na musambu ate yamukolera ticket kyamukola. Yamukolera ku visa manya. Ayagala gundi commission. Oyogera kwani? Ogena kunsibya. Oyogera kwani anti wado yogera kwani? Kwa njizo kwa njio kida kumungu mula langa simani. Yes, wafi. Njio kida ku jazz. Jazz nini maa. Kwa wadeko. Ya yafuna batu kumungu. Ani yuko kwa lida kumungu. Mbu walo ya mbu kwa lida kubiza na afuna visa wa miaka 10 na buli kivuru kya afuna mu Canada yajikola kaba inofuna ko percentage ya sente obe yo bugoma mbu yamukura ku visa nga tayina sente mbu zisasu mbu anjogeza ku bantu ne katon tankuza bantu biba bya anti bwa kupangisa karugeze dola 10 si na milioni 3 otwala ko 2
emu negenda kwe yakola ku visa asasula banja weza visa miaka kumi mpaka lwe ne gwako ono sente goba mbe chivurugo chasala omanyi sente za saba abana mbali kwe byo program aha musajja ki owe mukoto mukoto tinda mukoto bulunjo obutagambika opposite big plus opposite big plus yellow card owa victor owa basho victoria awe chema akubete ya black Negundi yali amukolera ku abantu abagende Canada Moswa mujukira Nayo nga kyali wange lwaki omuyingira kyali wange talina busimu muleke yamfunira obanyinga sente sasa nga basaba miliyoni 17 nengamba bakina kubagulira ennyumba nga batuuse Je ni weso nyuwa abantu nzaba na Uganda se kya balwanirira nabavako olwanirira omuntu abasaba miliyoni 17 ne ngamba agenda bagulira nyumba nga batuuse omuntu ajja mu inbox yo nagamba gundi ya nga abana Uganda se kya balwanirira omuntu ajja mu inbox yo nagamba banzi ba no gamba eh bako bati tuba sabe sente zonki ate namala na ite yo gwe babba ne bamugiragira na asirika ugogenda okkomawo okugamba bannange abantu bwe bati babba gundi ngajo liba amusoti agenda okugamba oyo yamanyi byayogera ndekata bana bana baba kaba baba be naba bebe bate muri bana ba mama eh ndekaba babbe atene babbe ale kato muntu na watu keka lon kati abantu keka na nako ku simu yani ngafoni munange nyo okugamba mu Toronto stream ngumugamba nti nagenze BC nagenze province ndala ndi province ndala jekas tonkesi munti bini taka bichi bichi stream ngatali munange nyo navudde kombwa kabazibe Bini abantu siba sikulimbo ogenda nayo obirino bali betwali tuogera ku simu ze na kaka santi dunia tisinyangu baba balabe nafunyo obusimu nina ko kunya kenjaga la kama kati chenko la kada yudi usinga nifanya Wawulidde kayimba kaffe akapya ke twafulumizza. Kwira ku TikTok. Aka ani? Ma. Mafulumizza ka. Nako makalabika yafuna omukadde nako zina asiri same. Nayo mukadde gwakolako bambi manyi ulaye okola otya alina netiwaaka y'ebigambo byo bibuuka buuka ngula di mukotoko Halo rebi kutamu Soko ngule boda Yo mvuge mwako Ah Sija kuvuga boda kampene Canada fana Soko mvuge boda step by step banange sema asili basimuli langa asili bini wala byabagalana
Thank you. Bandi. I'm going to go to Canada. I'm going to go to Canada.
Aza kira wa Canada nga wa bay. Nini, bade nja kukambo kwa mtuwe. Shoko mpe kukambo. Nami manyabili Kampala. Nete wambu ide mkolo we guatambo de. Oh, te wambu ide mkolo we guatambo de. Mkwano, mkwano. Omkolo guava de taratibu. Tegusa wa kuranga te kwabu zeko musiu funambela. Era bibanga o ebe tetugenda kati eyo je twagala fete twagala kulaba birungi bya wadde ku mukoro si che kiba kitutute ekitwala ku mikoro minu biba bintu bya minundi ebiri kulia na kugeya na kulaba bibi nemikwano jo ogisa ogiro kalo gisa megalingo obumbirira obumbirira Maliza afetana. Eh miruka make up ya mubodde muko. Balfumu nyegu. Ezo dola. Ah, dada, wale bizi. Oyina maka sente bambi, kakazi katu. Omwana nga mu Omwana nga mu muno na mu mujayo ku Kyeyo naye kati ye Moze yetegese okufumbirwa yetegese okuwasa nze nakanye kugamba nti gonda omukazi yakola nalitanga kasero kuba akasente ka Moze kakulinda jjukira Ingira nagenda va mu ane munu nga Ekiri ekampala waliwo abantu ababadde banyingira yasaba interview n'enjimumma Nebatandika abantu abanvuma n'engamba neenze ne bona nvuma sirina kye ngenda kuzo Ani abadde akuyingira ate Aliwe bali baza ku interview ali bize ne makasi ne makama ajja kujja n'emmere Oli omuddu gavu. Si buli mbu ebogola nti oba nawe ebogola. Oli omuddu gavu. Bigenda biti ebisomo. Misomo zino ntuuka butu somero ngenda kusoma essaawa eddakiika satu. Kusaawa. Oti. Ndabe nga nkola ebibuuzo byange naye simanyi oba nnaayita kusinziira ku bwongo bwange mpulira kyansi z'okuyita 17 ku 10 tetukoppa ozasoke ndyeyo kapopo yezi ngenderu banna kandi wano kakoko kapopo yezi kubanga ogenda kolooti kanyingire kirasi nga ndide kapopo yezi kanyingire kirasi nga ndide kapopo yezi Neme kankana. Njale hizo kun kankanya. Nisamu, simulaba. Nonya kumaku, maku tila kwa sabini. Mako wali. Oya, mukazi wa mako ya gala munovia. Ha. Abajule kisimununye kwa mumpe kusende. Ma atia, mako ya liko mchale Kampala. Ya wako lachi? Mamba wa Julex, banonye kwa wakati. Mako ya sewe. Mako ya liko mchale Kampala. Oli kasuka. Mako sewe musaji avunaji wa kansala muna amba. Kansala wa maka? Eh? Oli wa ndezi kwa kutu ulechila. Mako kansala wa makage. kansala. Monday, Tuesday, Wednesday, Wednesday. Si. Yonalo kumi lukumbi. Eh. Klaski. Lex, Drex. Ogambe chi?
kundi. Mako mubele kumusajia wafe. Mako mubele kumusajia wafe bana. Dr. Emma. Ngala nyala, Dr. Ma, ani, bini nkuwa olugambo, maina ngene kula kulugambo. Uhulita. Bini na wakachuli mumedi. Mwana gwe nkwepikira bannange. Ekiri mu comment section. Gwe bidi. Gananga neva kanisa gena kalu karana nasi chiga aliwa msaja muna kufuwa sawa chi Betty, I'm single. Ninga taka lya mulubiji government yinako mvuna. Ati government yinako mvuna nziwa nga nziso musango yoku. Kili mwala mchilisa. Kwa wachise kamu. Challenge abantu bali balunya abantu ababula onange ne munonya nsiwe na video ku Ekiriku netiwaaka ya B alinga akunga yakasasiro. Iyo bwe budde bwe Canada kati ziri ssaawa mmeka. Kubanga maama akuba ebintu okufaako obufe. Elongenda.